Amanya gange yenze Kaye Wisdom mutabani w'omulalo Mbwati abagamba nti twaveeyo Lwengo Lwengo ne tujja mu Buganda. Kaye Wisdom ndi national coordinator wa trade union y'aba artist ibayita National Creative Performing Artists and Allied Workers bakamala okunonda ekisanja kya myaka 5. Kaye Wisdom ntula ku National Cultural Forum under Ministry ya Gender. Kaye Wisdom ndi board member wa Uganda Performing Rights Society nga bakampa emyaka 3. Kaye Wisdom ndi contemporary gospel artist. Kaye Wisdom ndi activist tegeeza omulwanirizi nwanirira abayimbi nwanirira kitukkaanya oba oluusi ne tutakkaanya. Naye olunaku lwa leero mpeereddwa nnyo omukisa tusanyusa okubalaba nti twayitiddwa wano president w'abayimbi ba gospel mu Uganda. Era ate ng'oggyeko ekya federation y'abayimbi ba gospel era nga ye president wa gospel music revival. Federation eba egattibwa association ez'enjawulo era mukama wange mukali Ben we tuba wano sura na kwogera naye nga sinamwaniriza mu bufunze kambaniriza bano abantu kale ate si bimu yeyogereko amannya ge na kikyali wano then ndyoke mbaniriza abantu abalala kantandikire naddala bano abafaanagana. Tusanyusa okubalaba noyogerako nnyo. Tusanyusa okubalaba amanya nze Prince Mugisha era nga ndi president w'aba bloggers ba promoters era nga nkwasaganya media. Tusanyusa okubalaba amanya nze Mugisha Emmanuel nze akulira aba dancers. Tusanyusa okubalaba mwenna kama yebaziwe amanya gange Queen Esther Sache GML kyeki? Gospel Music Revival. Okay, Gospel Music Revival. Gospel Music Revival zezimu ku association ez'amaanyi zetulina mu ggwanga ezigatta. Olaba ekyo kyonna kyolaba bonna ono kati ate otudda mu Gospel Music Revival oli president w'abadansa bangi bonna abatali wano. Kati mu kiseera kino njagala okwaniriza president Laneke omwami ono nze mwogerako birungi byereere era nakyo kankyogere. Nabagamba nti nno omuntu wakuwa benzi abanga akuwadde poloti ye kololo. Nagamba omuntu omu ye nga yamanyira muwa mbugo. Omwami ono bukyajjamu tubadde ne ba president abakulembera abayimbi ba gospel mu Uganda. Twaliko ne Judith Babirye njukira yatukolera ekyoto ky'okusaba. Ne tubeerako na Isaac Aluchi teyayitayo wadde meeting n'emu. Ne tubeerako ne Martin Seku yatukolerayo shemu yokka naye nga yali ye. Katonda n'atuyamba ne tufuna omukulu ono. Njagala mwebaza simanyi byagenda tugamba naye mu kaseera kaafugidde abayimbi ba gospel yasoose okutulaga ekintu nti okuyimba n'okuweereza Mukama si kuyimba nti nno olina kusigala ng'oli mwavu n'atulaga kye bayita ssente. N'atulaga engeri n'atulaga nti okusiga kyeki mwe mwategerako Kaye Wisdom yekka gwe yawa benzi naye ono singa tutandika okulaga abantu bawadde ebintu bye mutamanyi mujje na kwewuunya. So ekyokubiri ekyokusatu yasoose okugatta abayimbi n'abasumba mu Uganda waliwo gaapu nene naye ku kisanja kye bukyajja mu bukulembeze at least minimizinze gaapu eyo kubanga abayimbi ne ba pastors buli omu yali tayagala kuyita mu maaso ga munne. So sebo nze nkwebaza ati singa ntandika kwogera byokoze ekagamba kiri wonderful. Waliwo abasumba abamu abayimbi ba gospel nga wali tosobola na kutuula nabo one on one ng'otudde nawo oyogera byogezi nabo. Mukulu ono ekisembayo kino saagala kyerabira omukulu ono mu COVID aliisizza abayimbi ba gospel at least aba central nga 80%. Of course you can't help everyone naye at least kyetuyita okuliisa waliwo abamu abajja okiraba obubi nze mbalaba nnyo eyo sijja boogera mannya. President Museveni wagenda mu Bank of Uganda ne yeewola ssente n'akola oluguudo agamba ye yakoze oluguudo bwe tumusasula emisolo n'azimba ekisaawe agamba yakizimbye naye nga ssente zaffe buli liida ne wakwata ssente zaffe yaba akoze. Omukulu ono yakwata ssente ze mu nsawo n'agenda n'abasumba abasinga nze naye sirabanko omuntu asobola kujja mu Super Jackson miliyoni nga 5 ono omusajja yakikola. Abasumba bonna n'abatuukirira ng'ate bali osanga tebasobola ffettuwa nga tebatwesiga naye kubanga biliyoniya ndooza nabo babiliyoniya nga kyangwa anointing ya ssente nga byangwa. So sebo njagala kukwebaza ekyo yakikola ekyo weebale nnyo mu COVID ataafuna era wonawe wali tojja kufuna kubanga ne Yesu yagamba bebana Mukama abantu bewampa okujjako ng'oli yali mwana wa kubula kati ataafuna mmere ffe nze kasannafuna nakuliira. So weebale kutuliisa ekyo kyo tukikwebaliza. So byokoze okukulembera tekyetaaga nti olina hit kyekitawaanya abayimbi bali abasacula
balowooza mbuli alina okulembera alina kuba na hit nedda obukulembeze kirala n'okuba ne hit kirala Brian kitegereka obukulembeze kyawukana n'okuba ne hit osobola okuba ne hit naye nga bijja mu bukulembeze olina 0 kakati tuyise mu covid nze ndi member era muwuma golina byombi naye nga kagamba nga tukola bwe buyita obukulembeze kati wayogera ku wisdom abantu bategeera waliyo abayimbi ba gospel tubadde ne Judith Babiri nga abakulembera naye nga tumanyi Judith Babiri naye omukulu ono kati omulaba bwe kyeyajja n'akyankalanya ekintu n'akiwanika waggulu nga naye ffe mu biseera bye yali sitoono sebo taata njagala kwaniriza nneme kweteeka mukolo guno obeeko kyotugamba. Okay neyanza nnyo Wisdom Kaye ye Vice President wange mu Federation of Gospel Artists Uganda. Okusooka njagala beebaza nnyo mwenna okuhonoringa invite yaffe bambi ne mujja era nsaba Mukama mwenna abaweere ddala omukisa. Ndi wano ne team gye nkola nayo the twins ne Esther Queen Esther Amina. Okay. Amanya n'eddoboozi nze President Lanek Dennis nga nze President wa Federation of Gospel Artists Uganda ekibiina ekitwala abayimbi ba gospel bonna mu ggwanga erya Uganda. Naliko omuyimbi era manyi difficulties abayimbi ze bayitamu okubanga basobola okuweereza eno nga bwe tukiyita mu kanisa. Njagala bategeeza nti mu mwaka 2018 nawulira eddoboozi nga limpita okujja okuyamba gospel music industry. Lwaki njiyita industry? Tulina ministry part of it ate tulina ne industry part of it. Ministry is about souls, myoyo kugenda kuweereza mu church service, mu overnight, mu conference, mu lunch hour, mu crusade, bintu bwe bityo. Then netubeera ne industry part of it which is about kukola concerts, kutegeka album launches, ebintu mwosobola okujja akasente okusobola okubeezawo obuweereza bwo bw'okuyimba oba okubeezawo n'obulamu bwo obwa bulijjo. Njagala bategeeza nti gospel music is music with God. Music n'ekigambo kya Katonda. Secular music is music without God. Industry eya secular ebadde y'amaanyi nnyo okusinga eya gospel. Bw'otunulira the gospel music industry yo ebadde eyitamu kusoomozebwa kungi nnyo. Abayimbi ba gospel be batalina amamotoka, abayimbi ba gospel be bapangisa babagoba mayumba, abayimbi ba gospel bwegamba buli kibi kyonna kiri ku muyimbi wa gospel. Naye nga bw'otunulira secular industry be bavuga emmoloka ennungi, be balina obulamu obweyagaza, be balina akasente. Kakati njagala babuulira kino we kiva. Lucifer oba gwe muyita Sitaani yali muyimbi wa maanyi mu ggulu. Bayibuli egamba yayimbanga buli kika ky'eddoboozi. Naye olw'amalala yalema okukwatagana ne bamalayika banne mu ggulu n'amalirizibwa nga akasukiddwa ku nsi. Era bwe yakasukibwa ku nsi kyova olaba industry eya secular music y'amaanyi nnyo kuba mukama waabwe ye Lucifer. Era buli lwalaba nga waliwo omuyimbi wa gospel agolokoka okubeera ow'amaanyi amulwanyisa ng'akozesa ebintu bisatu. Ekisooka amalala, ekyokubiri ssente, ekyokusatu obwenzi. Era bw'otunulira abayimbi bonna ab'amaanyi aba gospel buli eyavangayo n'atutumuka bw'ati ogenda okulaba nga kiki ekyamugjawo ebintu ebyo ebisatu ojja kumanya nti kale President Lanek kyatugamba kituufu. Kakati mu season eya lockdown tubadde tufuba abayimbi ba gospel nga bankubira amasimu, President Lanek tetulina kyakulya, President Lanek embeera bweti na bweti. Sigamba bonna waliwo abali obulungi naye olw'embeera ya lockdown olw'okuba yajja nga tewali yeetegese fenna abamu emirimu nga tebakyakola, abalala amakanisa nga magale because tulina kye tuyita full time minister ne n'abalala nga bo they are part-time ministers bo bakola balina emirimu gyabwe. Kakati challenge yaliwo nga beetaaga kasente era nga Lanek nsobola okukolako kye nali nsobola n'ensalawo nkuba omulanga eri abasumba baffe because bano abayimbi bayimba mu kyaki zaabwe. Ne ngamba abasumba muliridda wamuveeyo muyamba abayimbi era wavaayo abasumba 3 era abasumba 6 be bavaayo okudduukirira abayimbi mu basumba bonna abali mu ggwanga ate ng'olaba tekiri proportional. Kyova olaba
ne tweyongera okugezako ku bridging gap wakati w'abasumba bokka n'abayimbi ba gospel nabo nga bali bokka. You know, kakati challenge ebaddewo nti nga tebakyayimba mu makanisa gaabwe because olw'ensonga ezo ssatu abayimbi balina malala bagala nnyo ssente omuyita nti jangu oyimbe ate nayagala ssente. So tubadde tugezako okutereeza ezo ensonga wakati w'abasumba of which mu mbeera eno ya covid tulabye nga waliwo okukwatagana wakati w'abayimbi n'abasumba baffe. Inze Laneke nsabira w'omusumba Jackson Senyonga era ye musumba wange ku Christian Life Church e Bwaise omusajja teri antama omusajja alwanyisa bannabbi ab'obulimba. Kakati back to the gospel music section. Njagala bategeeza nti tubadde tujjanjaba buli muyimbi wa gospel alwala nga twekolamu omulimu tukunganya ssente mu bayimbi ba gospel ne tugamba ayinayo omutwala ayinayo 15 ne tubaako kye tukola. That is one. Ekyokubiri nga we babaawo omuganda waffe afiira mu nnyumba mu mbeera ya covid nga naye tumudduukirira n'akawunga n'ebijanjalo n'asobola okubeera bulungi. So reason ebaddewo lwaki mbayise wano lwaki mbayise wano olwaleero njagala ensonga lwaki mbayise wano olwaleero njagala bategeeza mwenna nti Federation of Gospel Artists Uganda olwaleero resigning from their presidency. Mwalabako muganda waffe omukyala Sophie Gombya ng'ava mu UMA abasinga temumanyi na reason lwaki yakeera ku maca n'alekulira position bwetyo naye ate nze ndekulidde position eya presidency eya Federation of Gospel Artists Uganda naye ate nsigadde nkyali president owaba gospel artist bonna mu ggwanga erya Uganda because kino tekiri ku bya politics bino tebiri ku bya kwagala bukulembeze but Katonda yampita okuweereza eri abayimbi ba gospel okulaba nga ebivulu bino bye tubadde tukola ne bisala okulaba nga abasumba babadde tebawagira abayimbi baabwe aba gospel nga bonna bavaayo okulaba nga babayamba industry yaffe ebadde ennafu esobole okukula ebeeke eddala kwekola ki kweyambuka. Twagala okulaba abayimbi ba gospel nga beevuga nga batambula amawanga nga balina ku ssente nga bali mu bulamu obwo obweyagaza celebrity life in Jesus. Kijabawa amani okola ennyimba kijabawa amani okuweereza Mukama ku level esingawo. Kyovola banagambye kambalekere ekintu kyabwe tutandike kino ekyaffe tusobole okumuvinga ku speed eya kizungirizi because siriiwo bbanga ddene olwaleero mutegedde eggwanga mwenna nti zebra afudde enkya nange nja kufa naye twagala okufa nga tulesewo impact nga tulesewo legacy myaka na myaka ng'omuyimbi wa gospel ayagala okutandika okuyimba nga ajja kuba bulungi ng'aliwo ayimba olwaleero ng'ajja kuba bulungi n'abo abaatusookawo nga nabo bali bulungi. Ebyo bye bigambo byange gye muli. So if you have any question I can answer. Mwami Segwe. Ekibiina kyenkulembera bakiyita gospel music revival. Lwaki twalonda ekigambo revival? Revival kye wisdom mu Uganda. Okuddizibwa obujja kye twagala okulaba mu industry yaffe eya gospel. Era mwenna mubadde mulaba abayimbi ba gospel bwe bategeka ebivulu bibasala ng'ekya muganda wafani yali elugogo yali ani kale ekivulu ne kisala nga tewali bantu. Those are challenges ze tubadde nga n'omuyimbi ayimba ennyo gwe wandisuubidde nti bambi concert ye ejja kujjumbirwa abalokole nga munnange tebabeerayo. Njagala bategeeza nti 31 December lwakuba tuli mu covid naye mwenna mukimanyi nti buli kisaawe e Uganda kijjula abalokole. Ku Sunday buli kanisa ejjula abalokole, which means abalokole mu namba tuli bangi nnyo. Kati lwaki omuyimbi akola ekivulu ku Labonita oba nakola ekivulu ku gundi ku Fido Dido owa gospel ne kimusala natafuna yadde bantu 10 ku namba ey'abalokole abali mu ggwanga. Era nze nkubiriza buli mulokole alaba buli musumba
buli mulokole buli anyumirwa gospel music bannange mbegayiridde muwagire abayimbi ba gospel bwe bategeka ebivulu mubijumbire mugende mubasupporting nabo basobole okuvaayo tulina abayimbi bangi abaali bayimba gospel ne babivaamu Ziza Bafana yali mu kanisa David Lutalo yali mu kanisa nga baweereza Mukama tudde bali eyo oba okitegeera so tulina okuzza obujja industry eya gospel era ekirala njagala bategeeza abayimbi ba gospel bangi nnyo okimanyi twali ne Ragadi ku luli Ragadi n'agamba nti abayimbi ba gospel tebawera twali tufuna mmere ya covid eyali evudde mu government ne tumuwa list nga kuliko abayimbi 305 n'agamba abayimbi ba gospel tebawera 305 naye njagala bategeeza nti buli kanisa amakanisa mangi buli kanisa erina omuyimbi wa gospel sinakindi ng'omusumba yennyini bapasita Bugembe mubamanyi bapasita Bweyinda mubamanyi oba mukyala we bapasita Favor Senfuma nga ye muyimbi which means we are thousands and thousands in number singa omuntu ng'alekulidde obwa presidency mu kibiina kyonna era amumyuka yaba afuuka president oba wisdom obuuziza nti oba nze ngenda okukola ki ogenda kuvaayo naye mu federation wa vice president kakati nze kanjogere bwenji ffe tubaddewo ku lwa gospel music nga tetulina mukulembeze mu 2013 njijukira omukyala yali aba muyita Mama Milka nze bajja music one ku TV zonna ne radio z'abalokole lwa nsonga naleeta ekintu nga njaga gospel music ave mu church adde mu marketplace bakivuunamu ng'ebiduula. I'm one of the people abaleeta Julie Mutesaasira nga musaba bbaawe kubanga twagenda Dr. Serwadda nga bamaze okunonda nga chairman wa UNAGA n'abuuza ekibuuzo yambuuza ngazo omukulembeze nti wisdom musobola okuyimba ennyimba nga mu abalokole nga wemba mu kisenge ne mukyala wange siteekamu Yesu beera nange kati obwongo ne budduka nga nalaba akawala ka Julie Mutesaasira nkayimbireeyo kamooca kati nenoonya abayimbi ba gospel abayimba ennyimba za laavu naye nga balokole kubanga waliwo abalokole baabalowooza wawulira oluyimba lwa palaso mbu lwa stan palaso gakiringa palaso wa stan n'ebyayimba bya stan so kati ffe tubadde tukola nga tetuli mu bukulembeze ekyo kimu ekyokubiri omukulu ono bw'ava sebo ovudde mu federation nagitadde ono waava mu federation nga president ffe abantu abamu waliwo abantu abamu betu bakiyita bokulukuta naye nze siina kyenjagaza kuba vice president wa president wa federation we are going to be doing work obukulembeze bwabwe ababwagala nalaba ku live emu nenewunya abe bayita abalokole ng'oli addidde ali mu kuvuma ono nga wali mu Peace Center nagambako omuyimbi ono kamugambe nagambako Levikson namulaba ku TVM ng'agamba president Lanek n'amugamba nti oyo president Lanek sente azaina umanyi zirimu abaana orphanage ne mugamba ogenda kuswala teri wano church etaina orphanage nawe Levikson oyina orphanage ekyokubiri ono omusajja ffe tumanyi yava ekawala nga talina orphanage naye nga Mukama atandise omuomu ono yasooka otugulira ebyuma mu gospel nga talina nnyo sente ono yasooka okumpa kamera mweka jadda myaka nga 10 n'emeka naye nga mutemumanyi ne mugamba Levikson Lanek yagaggawala nga talina orphanage ng'ali kawala kakati yawula by'oyogera woba oyagala kwogera toyogera bya bulimba nze si okuddamu ekibuuzo kyo ono alekulidde nze ngenda sigalanga wendi I'm going to support this guy wadda nsebo ninga Musa ne Aaron yes kizemu ndede unya n'okwewunya bagenda ne baani anti abo ba Misiri gwe kankubule tosobola kuŋŋamba nti wentula mu nnyonyi ne King Saha mbuno omwoyo ogundiko mbugunvaako bannange ennyonyi ne gye ntuddemu Emirates nga y'abasiraamu kakati mwe abayimba gospel mwegendeeze waliwo abaagala okufuuka abaavu nalabako Kirwana Makafrika mu myaka gy'obuvubuka bwe ng'alina hit njagala ekyo kibe transferred mu nsawo bannange okuba omwavu si nti buli mwavu agenda mu ggulu no actually Yesu one mission gye yagirako ku nsi yagamba mwoyo wa Mukama ali kunze okubuulira abaavu ebigambo ebirungi buli yenna alowooza nti nno omuntu wayogera ku ssente agenda mu geena ye yennyini ye geena nyine engombe egamba money without anointing without money is annoyance okuba n'amafuta nga tolina ssente biba binyiizo abayimbi ba gospel mugoberere nze sifaayo obasira neekobaani kasita abanga omuntu asobola okuyamba vidiyo yo n'agireetera mu bano ba producer abali wano n'agitwalawa that is the best
otherwise ojja kubeera mu kkanisa yeewamwe obe w'amaanyi awo oyimba ennyimba oweze emyaka 10 ng'oli awo ng'ensi tekyakwetaaga. Nze Katonda yampita okulaba nga gospel music industry ebaako level kweva n'eyambuka. Muyimbi ayimbira bannabbi b'obulimba takkirizibwa ku kituuti kyaffe. Gambye nabbi mwimbi wa gospel. Bw'aba muyimbi wa gospel nga taweereza bannabbi ab'obulimba ne bw'aba tali part of ekibiina kyaffe naye nga akkiriziganya ne move gye tuliko, they are most welcome. Kati tetwagala bantu ng'agamba nti musabi mulokole nga tosobola tugaba pasitawo. Ffe tetwagala ssente zo naye ekisinga obukulu osabira wa tuwandika nti pasita Kaye kubanga tetwagala tuleete muntu naye afuuke problem. Okitegeera eri gye tuvudde bureaucracy mujjawo ffe twagala kuwagira abayimbi. Omwaka ogujja Museveni kasitaata Kivulu ku Kivulu era ba sponsors nze mbagamba ekintu kimu, telecom companies, telecom companies, soft drink companies, na buli mulokole yenna alina company alina sente, muveeyo muwagire move eno. Okay, I think mwina okuwulira kimu era njagala kyogera era mwenna mukiwulire nti abayimbi ba gospel tebasobola kwegatta. Njakiddamu okwegatta mu kita unity, right? Abayimbi ba gospel cannot be united. Never ever will that ever happen until Jesus Christ comes back. Omanyi lwaki? Because tuina abakkiririza mu bannabbi ab'obulimba abo tubalina, then tuina ne bali abakkiririza mu njiri entuufu. Kakati ekitangaala tekisobola kwegatta na kizikiza. That cannot happen. Obokitegeera, which means it's not this unity. Abakkiriza mu njiri entuufu bajja kujja era tukwatagane mu unity. Obokitegeera, but we cannot be united n'abo atabakkiriziganya ne bannabbi ab'obulimba. Period.